Fali yatuwa amagezi gano nagat ekwa mu dunia be arbatil ashiya u enseno eyimiridde ku bintu bina senga ekiseera kijja nga kirimu obuzibu twekwatenga nnyo ku nsonga zino ennya ekisookera ddala yagamba be elmul ulama twetaagisa okubeera n'erimu y'abamanyi abamanyi nga bannaddiini abamanyi okubeera nga bavaayo bakume okuma abantu bababuulirire babeere ng'abategeeza okudda eri omutonzi okubategeeza okusaba katonda awamu n'okwenenya okendeeza obusungu bwa katonda senga embeera ng'eno ezze kubanga tugimanyi nti allah tabaraka taala wagireeta bubeera busungu bwe ensonga eyokubiri nabi ani ali bunabi twali binatugati senga tubanga tutuuse mu mbeera twekwatenga nnyo ku daawatul fukara kusaba kw'abaavu abaavu kitegeeza buli muntu yenna annahanu fukara fena fena tuli baavu era tuli beetaavu mu maaso ga allah nabwe kitwe tubeera nga tuli beetaavu kyetaagisa okubeera nga tusaba allah tabaraka taala kubanga teriyo kikyusa kadaru ya allah nti allah yagerera kino okuleka okubeera nga osaba so tusabe nnyo allah ensonga eyokusatu khalifa ali bunabi twali benaga twegattenga nnyo ku sahawatil agniya okugaba kw'abagagga abagagga baveeyo babeere nga bayamba abantu mu mbeera yonna omuli abagagga b'ebizimbe babeere nga bajjako abantu renti muli abagagga bonna tukwate ku mmere tuwe ku bantu kubanga abantu bali mu mbeera nga tebakola n'ensonga esemberayo ddala yagamba wa adilul hukama n'obwenkanya bw'abakulembeze oba wa adilul umara obwenkanya bw'abakulembeze okubeera nga basoosowaza ensonga ezeetaaga okusoosowazibwa saawa eno abakulembeze bandibadde bateeka ssente mu vaccination mu kuzimba amalwaliro mu health system ne batasiteeka mu bayimbi ate emmotoka z'aba mp ate enguudo oluusi erimu ebita yamba mu mbeera ng'eno kuba tuli mu state of emergency so tusaba allah tabaraka taala abeere nga atusaasira atujje mu mbeera eno eya covid gye tulimu era tubeere nga tuddayo mu nnomo yaffe allah asonyiwa bonabona bonna abajjulukuka mu mbeera eno ate n'abalwadde abeere nga abasuusa inshallahu taala assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.